mujja kiwulira. Statement eyo yakolebwa Bobi Wine, Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Kati abasinga mutandise kitegeera nti mujja kiwulira. Bampita Kali Lugambo Pro Max, Simple MC, wondaba giteekeko share tugende maaso. Bwe twali mu campaign, waliwo abantu abamu abaweebwa ssente okuutira ekibiina kya NRM akadingidi. Wabula tebakimanya nti kino ekibiina tekifangako ku muntu wa bulijjo, wabula kyefaako kyokka kyokka. Bano abantu ne batuukiriza olugero lw'Abaganda olugamba nti okusula n'abalangira tekikufuula mulangira. As we talk right now, ebintu bannayuganda oba bannankyukakyuka oba abanyigirizibwa ebibadde bibanyiga ebbanga nga baatuuka ekiseera ne babimanyiira ne babivaako ne babyesonyiwa bitandise onyiga abo abaalinga bayasama nti we are protecting the gains. Kati njagala owuliriza omuvubuka ono ng'awoowoola ng'ang'ang'ala ng'akaaba olw'embeera gavumenti gyemutuusizzaamu ne bizinensi ze okuba nga zitandise ogwootaana. Tukomewo Bampita Simple. Kusawa 12 gaveeko n'ekiro gaveeko n'emisana gaveeko. Jjukira otunda ebintu bya bunnyogovu. Ebintu bya bunnyogovu ng'obutunda akatunda we kamala essaawa nga tekaliimu bunnyogovu kaba kafudde. Amasannyalaze gamaze olunaku lulamba. Tukeera ku makya tugenzo mu owino tuguze obutunda bwaffe. Okutta ssukaali kilo 10 otabudde obutunda bwa mitwalo ngaaga nga 3. Otabudde ssukaali kilo 10. Obutunda bakugambye bufudde. Bala transportation, bala obucupa mu parkinga, bala obutunda bwoguze, bala sukali, bala obudde bwo. Bali eyo bo beeyagala bweyagazi ffe tuli eno tubonaabona. Aba UDC simanya ULDU mutereze masannyalaze, amasannyalaze gatumalawo. Amasannyalaze gatumalawo, renti atambula. Oyino sasula renti. Ate n'ebintu by'otunda sinti bitambulira mu budde nti bitambula nnyo. Kale bitunde mpola mpola nga woomazaawo. Naye ate n'okutunda empola mpola tekikyaliwo. Amasannyalaze gafuusa amasannyalaze. Tubadde tubasaba mutereze mu masannyalaze. Tubadde tusaba mutereze mu masannyalaze. Ebintu byaffe byonna byonooneka n'otabula obutunda bwo. Kangende mbalage ku butunda bwange muyinza ogamba ndi mu content. Obutunda bwonna bufu. Obulala bwonna mbuyiye babuggyemu nkuŋŋanyiza bucupa bwensigaza kambalaga obutunda. Kati wawano gaakadda. Ono ice olwaba afudde. Buno buba butunda. Ebbanga lye kamala nga tekali mu masannyalaze nga gavuddeko buba bufa bufi. Oba ogenda kuyowa buyiyi. Okitegedde ebyo byakunywa. Ono agambye mbu otugambye kati agoma kitoyo gwe byenjogerako tojja bitegeera. Nkugambye weegagenda gamala ne gaddamu ne gagenda olaba. Bino byonna biba bifa bufi. Kati saawa zino omuntu eyali akola stoko n'ekoma eno oba weeraliikirira okoma bikoma eri kuba biba bigenda kufa. Biba bigenda kufa. Ujjukira firiji eno eba ekubyeko kati tutya tiwooteekamu byonna biba bigenda kufa byonna ng'oyuwa buyiyi. Biba bigenda kufa. Kati olaba eno firiji ebeeramu ice cream nkalu. Kati in case ng'ogitaddemu juzi yali ekoma eno ngikubako ng'ekoma eno. Kati wegaba gagenze yennaata jjukira galwawo okudda obunnyogovu ne buggwamu yenna ng'ogenda muyuwa buyiyi. Okirabye? Ono agambye even firiji shows tennabaako. Ati kati goyaga onyumirwa ku commentinga. Buno bwaki. Buno tebukulaga nti bwabaddemuko ebyokunywa. Buno
kati woba osoose n'okola loosa ate toyinza kuddamu kukola kyekimu gaba masannyalaze obulabye bwabaddemuko ebyokunywa bubuno ne tusigaza bucupa obwo ebyokunywa ng'oyuwa buyiyi byonna ng'oyuwa buyiyi bubuno bwabadde muno nga woolaba buno bwabadde muno nga woolaba buno nga woolaba obwo kati we kaba kafudde bino obiyuwa n'osevinga akacupa nti w'osuula akacupa oba ofiirwa bino oba oyina kubiyuwa n'osevinga akacupa kati buno bwe bucupa nti we buba bufudde ojjamu n'obiyuwa n'osevinga obucupa bwe buno era buno bukulaga bukozeseeko kati woba ng'ogezezzaako like n'oyuwayooko ate tosobola kuzzaamu muno tosobola kuzzaamu ayisi oyiye wa mitwalo 4 ate era oddemu oteekemu 4 jjukira amasannyalaze leero we gabako tegagenda kuddako ate we gabaddeeko leero gagenda kubeerako essaawa emu gamale gaveeko kati w'obanga wayiwako ku ayisi ow'emitwalo 4 tosobola kuzzaamu 4 oba ogenda kukola loosi yembeera gye tulimu olabye kyenkulaze ekyo kati waliwo agambye kati nga kwegali tolaba nti gwe kwegali gagenda kuddamu gagende gajja essaawa egi n'essaawa nnene abali ku Gayaza Road munjulira okutandikira gundi Namulonge vuga Kiwenda ovugodde busiiko ove busiiko de 0 obweyo yonna amasannyalaze tegabaddengako era abali okweyo layini mwenna munjulira tukoze loosi gye simanyi na muwendo niye kimala tusirise nnyo ab'amasannyalaze mutereezeemu olaba obwo butunda bw'enkulaze nayiwo obutunda bwa mitwalo aga ice cream n'enjiwa wa mitwalo aga gye mitwalo 9 wamu byonna nga bifu emitwalo 9 kati w'okwata emitwalo 9 n'ogijja mu bizinensi y'omuntu ziba sente ningi. It's a lot of money. Amasannyalaze ogalaba okeera bulungi n'ogenda mu Owino n'osuubula obutunda bwo n'osuubula carrots n'osuubula ebintu n'okuba n'oteekamu obudde nga mumanyi process eyo okamula obutunda bwa mitwalo 4 n'oteekamu sukaali kilo nga 25 n'omala okubitabula nga kawooma bulungi okasiirinze okapaakinze n'okateeka mu firiji n'ennyogogayo eddakiika ate nga tebukutte kati obwo bunyogovu obw'eddakiika 3 we gagenda leero kati gaba gagenda mmala ennaku 3 nga tegaliiko kitegeeza obwo bunyogovu tebusobola kubeera mu kumala nnaku 3 obutunda bw'emitwalo 4 ne weekanga ng'otunzeko bwa mitwalo 2 obusigadde bwonna ng'olina kuyuwa kyosevingako bwe bucupa sukaali agenze ebirungo bigenze transport gw'otaddemu afudde obudde bwe bufudde kati nno va ku butunda kati ice cream watadde mu fridge ice cream wa mitwalo aga jukira ye batevaako kati wegaba gagenze obwo bunyogo bumukiipinga ow'emitwalo 5 n'otundako ice cream nga wa mutwalo gumu ogenda okuddamu okukebera nga byonna binaanuuka biti biyise kati baketi zineno z'otabuliramu ice n'ostockinga mu firiza ogenda okulaba nga kuba ice si nti omukuba oyuwamu oba oyina okuba nga wamukubye edda n'ostockinga ogenda okebera nga ice cream gwe wakubye ow'emitwalo 3 nga yenna mufu emitwalo 9 mu lunaku lumu gyonna nga gigenze emitwalo 9 bannanga ab'amasannyalaze tubadde tubasaba mu buwombeefu nga tetuwe muddo manyi ayogera gwe musiba ayogera amazima gwe muteekako embeera mu buwombeefu nga ffe bannayuganda era nga tukimanyi nti eggwanga lyaffe liri mu democracy tulina freedom of speech tubadde tubasaba amasannyalaze mugatereezeemu ffe ne we munaatugamba nti unity tugenda gigula omutwalo gumu tujja kugigula tetugiyinaako buzibu ffe ekizibu kyaffe si kusasula masannyalaze wabula ekizibu kyaffe masannyalaze butabeerako
Noma mutugambye nti unity tugiguleka mutwalo tujja manya nti Uganda edduka ku supidi katugula amasanyalaze kuba ffe twava ne ku ky'okukomplaininga nti amasanyalaze gadduka nnyo ne we tunaaka abantu gadduka nnyo nga kale wekito wekirina okuba tugumye kiri bwe kityo niye n'okubeerako ne gatabeerako n'owulira nti ate ensi ze tuwa amasanyalaze bo balina amasanyalaze tegagenda n'owulira nti ensi z'abawalabu bali mu ddungu ba amasanyalaze tegavanga nako n'amasanyalaze mu nsi zaabwe okuvaako kyewuunyo nnyo niye wano n'obeera mu kitundu ng'ab'amasanyalaze balinga balina ba eximo mu bitundu kwe muva ne mubeera mu kitundu nga mulinganga b'amasanyalaze abalinayo ba exi baabwe fe amasanyalaze gagenda ewaffe n'ogamba yiyi ekitundu kwe nasenga abakola amasanyalaze balinayo bakazi baabwe be baakyawa balinayo bajja baabwe balinayo abantu be bawalana balinayo ab'ekika be baakoowa bannange nga kisusse kati gayaza loodi yonna amasanyalaze mu wiiki gabaddeko ndowooza ennaku 2 nga n'ennaku 2 ezo zenjogerako gabaako ku ssaawa emu ne gaddamu ne gavaako ne gaddako enkeera mu nnaku 2 zenjogeddeko mu wiiki nga nago gali mu bitundutundu ate nga nago tegasobola kujjuza ssimu nze natuuka okugamba eno gye twasenga twajjamu ba exi b'amasanyalaze tusenguke tudde gye balina abakazi be baagala ennyo amasanyalaze gye gabeera bannanga amasanyalaze ekiri ku masanyalaze bizinensi z'abantu zifa neiba wange yayiye ebyennyanja byonna nga biduze jjukira ne ayisa akuuma amasanyalaze akubibwa amasanyalaze ayisa akuuma ebinyogo gaakubibwa amasanyalaze nga ne ayisi yennyini toyinawo omulabako bannange tubadde tubasaba bakama baffe ab'amasanyalaze tetukomandinga tubasaba ku ssente ezaffe kale ze tubawa mutuyamba amasanyalaze galeme kuvaako tetubba amasanyalaze tugasasula tuyina ne zimmita tugagula ku ssente ezaffe tubadde tusaba nga tufukamidde bataata ku ssente zaffe ze tukeera ku makya ne twekolerera zirekerawo okutubonyaabonya mutereeze mu masanyalaze we gaba gaganye gavumenti etuyiyizeeyo enkola ya sola batuleetere sola oba baziteeke ku discount tugule sola oba sekyo tuve mu bizinesi ze tulimu ez'okuba nga tutunda ebintu ebinnyogoga tukimanye nti ekyo kiganye lenti naafuuka lenti okola nno ssente mmeka omwezi nno oyinza okuba ng'okola emitwalo 10 nga lenti wa mitwalo 15 niye ate n'ako akasente ke wandibadde opambana ofune obeererewo okulya nako ne kafa n'ekyokulya nakyo kiganya amasanyalaze bannange nga lenti tumwesasulidde n'amasanyalaze ge mutwegayiriza nago nga tugasasudde kuba ffe baatugamba nti gavumenti ebaako ne byekukusa ne tugamba kale babikukusize essaawa emu naye bye bakukusiza ennaku zonna ennaku 3 ng'era bakyakukusa bakukusa nfudu bannange tubadde tubasaba amasanyalaze bagatereeze kiri bubi bizinensi zifa ebyokunywa bifa n'ogenda n'okamula obutunda bwa mitwalo 5 bwonna n'obuyiwooti mu gabaketi jjukira obutunda obwo okubukuba eba kaloti katunda abasukaali byonna n'otwala process n'otuuyana n'okola n'oteekamu amaanyi mu butuufu n'oteeka mu firiji ne bifa ate lw'obikoze lwe bifa oluusi lw'otabikoze ne gabanga agaliko n'ogamba ndiko majinni nze byansobera wasikola butunda amasanyalaze ate ne gabeerako w'okoze ebyokunywa ate ne gagenda neŋŋamba oba nina muntu ampalana ku kyalo nange ntandike kuloga gwomanyi okubanga amasanyalaze lwotakoze byakunywa neŋŋamba oba waliyo abali mu LDCU eyo nga mu ex wange gyakola kati owuuna agambye mbu mujja kiwulira gwe oli kadde amawubire eyo enfuli mu bawalabu ebitubonyabonya bye bikubonyabonya ku mannyoko tukabira amasanyalaze okabira Labani na Kubusi Maziggwe kyeyasamya mbu mujja kiwulira kati what is the funny day tukabira amasanyalaze okabira Kubusi mbadde manyi ffe ebizibu byaffe bisinga ku bibyo
Muwanu muntu omukulu ayina enfuli ayina n'ebizonka birotya Kubusi ne Labani. Biri eyo mu Bwakadama nabyo byakatuukayo nakyo kitwasamira. Mujja kyerera, mujja kiwulira. Byasiikanga kabalagala na kutambuza ffene ku makubo nakyo ssebo kifunyemu ekyenda ssebo nakyo kyagala okusinikira amannyo ku bannayuganda abalina ebizibu byabwe. Totwasamira wamma. Ubireyo ebifuli byo nagagaga bayaga abawalabu ge babawage bamaze okupamamu ago ge basesemedde totumanyira. Watuuka nnyo gwe kimazi. On agambye protecting the gains. Here we are protecting the gains. Manyi mu buli kimu mu kifuula political. Tetuyogereko olw'okuba twalonda President Museveni. System yekola binate mwe bannayuganda we mubanga temunnatuuka kulowooza nti muyina kutunuulira system si mukulembeze. Senga ebintu bingi byakyuka mwe muleeta diversion mu bantu. Mutunuulira system eziganye. Kati amasannyalaze we gagaana onyenya Museveni. Koma nnyoko Museveni yakola masannyalaze. Tuyina kwogera ku kitongere kitereeze mwe kennyini mwe muleeta diversion. Ekiba kiganye kye tuba tutunuulira. Lwaki ate mwesiba ku mukulembeze? Ndi ku masannyalaze njawula State House ne ULDCU. Museveni sinnamwogerako nzimwana Museveni talina wajjira. State